Yo, my babies. Nebwenfa, nebwenfa. Nange mbalabye. Yo, Mukama webale. Nakikusaba kinkulete. Oh. Yo. Professor wadde osaba bizibu ki ekyo ekiteeteeyi kyange n'ezo sooko zange mutabani wo zayambadde. Olina obulaga nti kino ekiteeteeyi kikyo. Bw'oba olaba nti gw'obadde oli ku guno agukayanira, gwe genda kyangu nnyo, genda ofumite guli. Professor, nze nsoose okwefumitira Okay, kale kuno kakati. gwange. What is happening? Ate banatuleetera mu kiwo. No, ezo nazo mwabadde mulina okuzisaanyaawo. Oh, my babies. Nebwenfa, nebwenfa. Nange mbalabye. Yo, Mukama webale. Nakikusaba kinkulete. Oh. Zibendana kutiseewo. Nyambye ndabye abaana bange. Mukama akutise. Mukama akikubalire. Nali nakola buli kimu. Nga byagaana, but I've seen my babies. So Naalongo abaana abafunye anti awo kaaba, buli wokaaba bakaaba. Kati tokaaba osobole okukola ki? Naalongo abaana bw'okaaba bakaaba. Tuula wano eno osooke onyumyemukko n'abalongo mu bitiibwa ebiyitirivu, naye muze taata abalabiridde bulungi. Naalongo abaana sooka otule wano tusooke ate tunyumyemukko. Bakumanyi nno kyekisesa. Moses oyo ssebo yaleese abaana, era Moses Mukama akuwangaaza akuwe kyoyagala nekyosinga okwagala, ne taata yeebale. So ndowooza kati kyetuliko wano abaana babatuwadde, era twagala okwebaza Omukama Katonda. Ako ne tumala ne tussaako abantu abaliraanye Ivan Kama okubeera nti oba naye abadde na busungu oba ki, bagezezaako mukkakkanya ne Ivan Kama, era naye ne mwebaza nti weebale kukkiriza butakaabya maama wa ggwanga. Kyendabye Ivan muzadde naye okulaba nti yalabye ennaku yo n'akuwa abaana. So bigambo ki by'oyinza okugamba abantu ne mikwano gya Ivan be baleese abaana bano, ate nga bakkakkamu nnyo? Bankubidde omu abadde kyali wange, ankubidde ku makya naŋŋamba njagala kuleeta baana tubaweeyo abalabeko, era nga baŋŋambye mu nteekateeka eziriwo baagala bakutwale olabe n'abaana bano gye babeera ne ku ssomero gye basomera, konna koonaabanga ofunyeeyo otwalire abaana bo. Kyebataagala baana kukulira mu famire etali yaabwe, naye kyebatagenda kuddamu kujjako lwe lukusa olulaba abaana bo. Genda nsookera ddala okwebaza, kubanga singa si ggwe ne Katonda, ndowooza sandirabye ku baana bano, kubanga nali nagezaako nga byagaana. Kati ate Mukama laba bwatusisinkanya nensobola okukola ki, kulaba ku baana bange bano. Lyessanyu erya buli muzadde, naye Mukama waba akikoze, nimba nga nsobodde obbalabako, mbadde nsaba famire y'abaana bange ate baleme nga bwe basuubiza nti era bagenda kundaga abaana we babeera, we basomera, biki, nange nfune olukusa ku baana bange. Mbadde mbasaba nga bwe bakyogedde era kisigale like tebeefuula. Tebeefuula, bakikole nga bwe bakoze eki, nga bwe bakyogedde. Naye nga ndi musanyufu ku buli muntu yenna anyambye nensobola okutuuka ku buwanguzi buno. Kyemanyi even abaana bange nabo baki basanyufu. Daddy, are you not happy? You're happy. Oyo sebo akumanya erinnya, obadde tonnatuuka nemubuuza. Omanyi babandeetedde dda, obwedda ndi nabo wano, nemubuuza maama we yani, naŋŋamba yenna Alongo Mbabazi. Eh? Ah, ate Mbabazi lya jjajja waabwe. Eh, kati bangaye Kati nze oli yenna Alongo Mbabazi Debula. Oli Mbabazi Debula bamanyi jjajja, kati bamumanyi nti ye maama. Kati ate nze bamanyi nti erinnya lyange nti Naalongo. Eh, kati bw'obabuuza mami, bakugamba linnya lyani? Lya jjajja. Ate bw'obabuuza nti aa, oyo Naalongo waffe. Kati nze Owulira bwe otya? I'm very Obadde omanyi happy. nkulimba? Ah, ah, nkimanyi tosobola kunnimba. Nkimanyi bulungi. So njagala okwebaza abantu mwenna, kooti, njagala okwebaza ekkooti yaffe ey'abakyala etuulirawo. Ekkooti interview tugitaddeyo saawa mmeka? Etuddeyo saawa mmeka, producer? Nga interview yakatuulayo essaawa 3, nfunye essimu eŋŋamba, "Zubeda, tukusaba kakkanya amaanyi, tuleeta baana." Nemmanya nno ekkooti yaffe eno ey'abantu si nnyangu. Ekkooti terina looya, nti looya teyazze. Olwagitaddeyo looya yatuuliddewo neesala omusango. Mukama mulungi, abaana tubafunye. So kaakati kiki kyozzaako? Owulira otya? Mpulira essanyu. Ogambye badde omaze ebbanga ki nga tulaba abaana bano? Mwaka. Mwaka mulamba. Mwaka mulamba nako mwaka nga sima omanyi Zubeda, omwaka ogwo omuntu asobola okuba nga ali awo n'agamba mutono nnyo. Guba mutono nga wakiri abaana obawulizaako, naye ate nze natuuka essaawa ne neegomba n'okuwulira ku ddoboozi lyabwe. Ne Naye kati mu bigaana. bigambo ebiŋŋambiddwa, Moses aŋŋambye okkakkane, taata w'abaana bo Ivan Kama omugye mu mawulire. Basaba omugye mu mawulire. Ebintu bino mubikwasaganye outside the camera. Kati obadde olina okujja n'oclearinga eya nti abaana obakoze eki? Mbalabyeko. Obalabyeko, ate era nabo ne batuwa ekisuubizo ekyenkalakali ekitalivaawo. Moses simumanyi nga mulimba, mpozi nga nakitandika mu maaso eyo, naye essuubi lyampadde, nsaba alituuse. Moses, njagala kukuwa kagundi kano osooke otuwa assurance. Moses tayagala kamera, naye eddoboozi lya tisijjo tulifune. Bakamuteekeko awo nga bwe mubuuza wano ebibuuzo byange bwabinziramu ku muwulira audio. People don't need cameras. Yeah, ono mukwate emergency. Ah, kaakati Moses, abantu baagala kumanya assurance ki ku Linda okuba nga alaba abaana be, kuba tamanyi gye bali. Gwoba ndeetedde wano ku National Theatre, waabalabiddeko, onoomutwala gye babeera? Otunaba tukkanyiza ebintu bya actually okyogedde bulungi, ajja kulaba abaana bonna bakkirizi bonna bwayagalira kuba Inshallah. baana babe. Baana babe bonna bwayagalira asobola okubalaba, ajja kufuna enamba yange n'okuba nga amanyi we babeera ng'omuntu. Okay, so agenda kufuna enamba yo asobole okuba nga akkubirako bw'aba ayagala alaba baana. Baana. Then osobola osobole n'omutwalako, anaafunako kakisa okugendako ku ssomero lyabwe singa wabayo VD nti ne Ajja maama kufunayo asoogenda olunaku. n'abakyalirako. Ajja kufuna olunaku mulambuzi ebabeera n'essomero webasomera. Tujja kufuna olunaku oba ddi oba ddi, kasita yankubye essimu ye, kuba nange njagala nnyo abe n'obuvunanyizibwa obwamaama eri abaana bano. So byebyo ebigambo bya Moses, bitono nnyo kuba musajja wa bigambo bitono. Ah, ate era bwe yasuubizza atuukirizza. So njagala weebaze Evan Kama. Abakazi bagenda kunyiiga, naye munnaye okuba nti akkiriza n'atuwa ku baana obalabeko, tetugenda kumala gamuyisaamu maaso. Era naye katumuwe ekitiibwa kye nga taata w'abaana. Kati ebigambo byeri taata w'abaana bo, kuba si mwami wo. Ah, muzadde munnange Ivan Kama Saalongo, nkwebaza nnyo. Akagambo ako akasaalo abantu bakaagadde. Olina engeri gyokawanikawo oti. Kale, kati nkajjewo. Ah, ate era asigaza ekitiibwa kya Saalongo. Kati nkwebaza nnyo okuba onzikiriza n'ompa omukisa guno okulaba ku baana bange. Munnange, lyessanyu lya maama erya buli muzadde yenna okulaba ku baana be. Mbadde nsaba tukwatagane, tukuze abaana baffe bano Katonda be yatuwa, bakule nga batwenyumirizaamu. Kyekyo kyokka kyemusaba, n'okumwebaza. Yeebale nnyo, yeebalire ddala. Amiina. Ekirala, weebaze ku muntu alina abaana bano, ekituufu abalabiridde bulungi. N'omuntu alabiridde abaana bange bano. Baŋŋambye Ssenga Riita. Ate weewunye, bulijjo mbadde njogera naye, naye nga ngamba abaana si yabalina. Omuntu yenna okuuma emizi ku bintu bya muganda we. Yes. Yeebale nnyo okubalabirira, kuba balabika nnyo. Bulungi. Nnyo nnyo nnyo. Balabika bulungi, basajja balungi nnyo, obalabi. Balungi bambi, ne tata waabwe musajja mulungi. Waliwo abantu abaŋŋambye nti oli ku nteekateeka eyonoona amaka ga Ivan Kama. Nedda mukwano, singa nali njagala goonoona, ndowooza singa navaayo nga naakazaala ngamba nze ndi naalongo wakama Ivan biki biki, naye Baŋŋambye mbwe ebintu bino wabitandika dda emyaka 3 emabega. Nedda, okumanya bino ebintu nali saagala bituuke ne mu mawulire. Bwe nagezaako okwasaganya Ivan ne bigaana, nagamba kati kuba olaba Zubeeda mukyala wakama Ivan akimanyi nti tata baawe alina abalongo. Abadde aze ng'akimanyi, nentuuka essaawa nemutuukira n'omutuukira nemugamba, gwe ne bbaawo mulina erinnya lye mukoze, mbadde saagala ndabike nga ayagala okwonoona erinnya lyammwe. Nze ngezezaako okwasaganya Ivan anzikirize Ndabe ndabe ku ku baana, yagaana. Naye mbadde nsaba gwe ng'omukyala muli kumpi, mbadde nsaba omuŋŋambire mumpe olukusa ndabe ku baana, abaana abaffe ffenna. Naye nsaba mumpe olukusa. Teyanziraamu, wabula yamblockinga. Ah, abantu babaddewo ekibuuzo kyenjagala okiriyalinga. Abantu bagambye, oyingira otya amaka g'omukyala omufumbo ng'ogamanyi nti ga mukyala mufumbo, oba togoonoonye ne bino ebizze ebiriwo mu media? Gwe wabadde kale oyagala baana bo, naye kansubire ekigendererwa kyo si kyekyo, kuba waliwo abangi abampeereza message nga baga ekigendererwa kyo kyali kyakwonoona amaka ga Ivan, biki biki. Kati singa nali njagala kwonoona amaka ga Ivan, sandifumbiddwa, nandibadde awo nga ninze Ivan. Twogera kuno nakuli obufumbo bwe bwabadde mu matigga, musajja yakomyewo eka. Bujja tereera, bijja tereera, yes. Kati nno naawe nno oli ku buzibu, ate kati ndowooza ate kati kwetondera bbaawo. Omwami wange omulungi yenna gy'oli, Mwetondere nno naye. Nsaba onsonyiwe taata. Lino lyessanyu lyange. Nali nagezaako okufuna lino essanyu nga sigenze mawulire ne bigaana. Kati ng'omukyala nentuuka ne neekyawa ne ŋŋamba kankole kino ekiba kibe. Nsaba kunsonyiwa okikola nga simaze kwebuuzaako, naye ate kati abaana amaze nenkola ki, nembalaba. Era kati- Akusonyiireyo. Ye, nsonyiwa nze muntu wo, nze kintu kyo. Mutuule muddemu mutereeze amaka ate. Yes, sir. Mukole mwa. Ah, so leero ekiro ndowooza mwa mwa mwa. Ah, kati olina n'agaseka lidi linda omanyi gy'obadde toseka. So banange, byebyo omanyi badde wano obwedda tuli wano tulinda omukyalo ono. Abaana babandeetedde dda nga bali awo mu parking batudde. So njagala okwebaza omukulu Kama Ivan n'emikwano gyo gyonna. Mwebale bambi kuwulira mulanga gwa maama, n'obutakaabya nnyo. Mukyala Ivan, weebale nnyo, weebalire ddala. Nsaba Omukama akusiime. Ate na buli yabadde anyigidde Ivan, nsaba omusonyiwe ng'omuntu, naye alabika alina obusungu bwe, because sinawulira his side of the story. Naye ekiri nti ensonga tabalaba awo nnyimukiramu nga sirinaako gwe neebuuzizzaako okulaba nti maama afuna essanyu lye nga maama. Naye ne Ivan ayinza okuba nga naye alina ebimunyiga ng'omuntu. So Ivan, weebale nnyo, weebalire ddala. Nsaba Omukama akusiime. Ate bw'oba olina byonna byonna byewanyiiga, kasita abaana bo tobibagasseemu n'obaleka basigale nga balina enkolagana ne maama, ne maama abeere n'enkolagana n'abaana be. Kasita toyongerayo, kasita toteekawo kintu kyonna ate wakati awo. Enkolagana ye erina kuba gwe n'abaana, n'obireka ebisigadde. Kava as long as batulekedde, bataddewo awo enkolagana yo n'abaana. So buli omu eyatambuza vidiyo eno, Mukama akuwe. Buli eyakoze ekisoboka nti tufuna abaana bano, Mukama akwongere. N'emikwano gya Ivan egigezezaako mukkakkanya ne tufuna abaana, ne Ivan naawe twebaza Omukama akukakkanyiza omwoyo, omutima n'okkakkana n'omanya nti ono ye maama w'abaana. Naawe Mukama akusiime ate akuwa ebyosinga okwagala. Na buli yabadde anyigidde Ivan, nsaba ofune space mu mutima gwo omusonyiwe. Nange nabadde omu ku bakunyigidde Ivan, naye ndi omu era ku bakusonyiye. Ne senga twagala okumwebaza abadde alabirira abaana bano, nti weebale nnyo, weebalire ddala, Omukama akusiime. Naawe naye naakozeeko contribution ku nsonga eno, mwebale nnyo, mwebalire ddala. So byebyo, Shame Manja lyerinnya lyange. Mutegedde nti neddira mutima, ndowooza kati seetaaga nnyo kibagamba. Mutegedde, Shame Manja yani, put some respect on my name, okay? Yeah, so byebyo, so far so good. So netugenda. Eno ye one mega concert of the year, Kampala gye mutagenda kwerabira. Sheebah Karungi, Queen Kama agenze Lugogo Cricket Oval muneyanziza live concert, Friday 4 October. 20,000 okuyingira, VIP 50,000, emmeeza 3 million. Ono bamuyita Maama Tusuubira, ono ye Maama Kalimunda Promax, mulala nnyo mu konko n'endongo. Kati Saturday nga 5 October, Colin Hotel Mukono, 10,000, VIP 20,000. Olwo ku Sunday nga 6, Maria Frema Masaka, shillings 20,000, VIP 50,000. Zino ze ndaga za Sheebah ezikomekkereza omwaka guno, era ajja kulwawo okudda ku stage. Ba Sheebaholics muliwa? Ba team no sleep, ebisajja ebiwoza Sheebah, obuwala bw'engoye zitusiiwa, twambala distress, enkola ya luxury, obuwero yambala kamu ku kamu, buliwa? Obwana obuva USN, United States of Nigeria, obuwaza namala nkukwatako gwe bwepara. Bitegekeddwa Black Legacy n'ebiwagirwa Sheebah Management, Westlake Water, NBS Nafro Mobile App, West Record Uganda, JJ Sounds, Victoria University. Club. Refreshingly different. Not for sale to persons under the age of 18. Ne Airtel, a reason to imagine.